Mbozi ya Kenzo. Omusajja ono amaze nevamu omwasi. So tugamba kye ekyakaabya Kenzo. You know sometimes we all Kenzo yakaabako. Kati navuddeyo ngayogera ku maziga ga muganda we Gravity. Tetwedabidde nti hero wa Gravity Kenzo era Gravity akyogera nnyo. Yeah, okusinziira ku Gravity Kenzo ya asinge Uganda. Okitegedde ne mu nsi yonna. Era wekibanga we baba baleta Jay-Z ne Kenzo Gravity atwalane. Kenzo, which is Kenzo, good. Which is good. Mm. Kati tumuguddeko nga bw'omanyi ne tugambe ziga ly'omwami terigenda nga hero wataliyogeddeko. Yes. Kati mukulyogeddeko ne hero najjukira era yakaabako. Era ekyamukaabya. Rema ne makula. Teka nawe. Iyi bulijjo tabyogera. Ne kati wamanye mb'omuntu ohiriza. Rema ya mukula ki? Ya mukyawa. Nagenda mulave mpya ngabadde tamulabudde ugomayo kuva mutu ova kuba grammy no sango mchala wa mutute atene yeko bana nabantu nti bamuvume is it true bavume bade bigambo bya mwami Kenzo ne katuwamanyira nti omuntu kat finally someone ahirinze kuvayo no chogera ko before you talk about it obato nachivamu so lako lwale yavude for the first time natugamba mbwe chamulume nnyo yazala mmuchalo no mwana na mubelera wo na mfula chali okay little bit he contributed na gamba ne cha singo mulume omuntu kwemba dendo za mkati tugenda mu future bende okulaba nga afunye gynecologist nganze Kenzo kana kamba atakusuka wakombe jobi muluma so munange mbozi bwetyo bwetambudde nayogera ko ne ku Gravity na tugamba Gravity yogwe mulaba he's a strong soul okusinzira ku biki bya isemu musajja mugumu nayogera okumugamba oluddako obango yogedde ekintu teweru mantama ne wobo yono yononera ddala kibere mu kiba kicho buli oba yono okaba ensi etandika okubanga atera ba weaknesses zo so of course nsubira advice era tukaba mu kisenge kyaffe naye wano ino ne wano bera mbera gundi bera jowaji lewa gumenye guma wagambe nze ndikiria no no betu alako ne bebe kuru remember that time Kenzo ne bebe kuru yeah you're right betu alako sa gambye guma ne chizibu ye ngo muntu ayise mu binja agambye wo bafunye chizibu so ali team chi team ba designing basigale ku ndongo agambye chayogedde temuli buchamu Nigga was right, just that he came out to cry after Ngabamazo move. So na yachi wagira baliwa designing. Chiri okay agambio mwana chayagwe de sichi chamu. Tachi wagira yagambio lichi chayagwe de chiri okay. Katula mbozi ya Kenzo, nga tunye nyola, bichebi ya singo kubanga, tebi mukabia yengo msajja, nebi ya kabiza gravito mtuju. Ya, mganda wange, chigambo chayagira, nzinda bange ya dichi imirideko burunji, nyokuwa tichiri mbozi. Na wakilizibu okuronda kusingira. So, chigambo chile chari mkwemula, tichari mbozibu wana, kibu hati wabidaba, era nga bwabiraba bibiri mu kifaananyi eki naye nze bwe nalabukako nga nva muziga mu maaso ensonga eyali enzija muziga yali ya famire nti omuntu nze gwe nali maze naye emyaka emingi ennyo gwe najja kulevemu okumutuusa ku mbala ntuyambagala nze naye alabikwako mu butambi obumu nga ate akubaganye n'abantu be yakala biri ewiiki okwagala okuzira nze mukyalo kintu ekyo kyamanya okuba kikujjukiza bye muyiseemu muvudde ewe mutuuse oba osegera noga lwaki aba ataakolagana n'abantu balabidde emyezi emeka ate okwagala okuzza nze mukyalo ate oluusi nga tulina n'omwana agenda okutugatta forever for life ekyo kindo kyampisa bubi nekinzija muzika mu maaso naye nze tebakulimba nti eri agenda okunjogerera ekigambo kinzije muzika nze eri wa magye tosobola kunjogerera kigambo nekintiisa kuba tosobola nze ndiwo kutambula ate nkimanyi nti ensi eyogerwako ate atagenda kwogerwako yooyo ate azaalibwa ate omuntu yenna gwe batwogerako yooyo nga talina kye yakoze naye buli wobaako ky'okoze abaagala okukola nga ky'okoze balina okukulwanyisa kati nze saagala nnyo omanyi ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okwewala amalebe okuleekaanira ogayiwa mu mazzi ogajjula nga bulikonako liba terireekana saagala nnyo kuba kati ekimuvulabe tekyayogere tekiri mubuzibu na bumu ye bw'aba yafiiringa nti bamwogeredde n'atya awe nyinza okubeera ne disappointment kuba kyeyayogera yandi kiyimiriddeko bulungi nnyo omukoleki what can you do tikyokubiri Gravity kyenyinza omugamba tebakulimba nti wadde kamera ziba nyingi tibannamawulire basobola okukusuula osobola kwesuula wekka naye gwe oba okyasobola okuyimbira abantu ebintu ebibazimba ebibasanyusa then you are good to go my brother totya beerako ate wa majo Gravity nze nagendako Gravity gye namugja eyo waabwe nantwale wa maama we nga basula bali basula mu luumu egyo ye basista be maama we biki karuumu kamu
ngobuka myala nga ne obana gali tetukayo kati omuntu bwa hatyo ngovuddeyo. You are unshakable, my brother. Never be shaken. Okay. Be a soldier like me, and I trust you. Hey, never be shaken, my dear. Zenjisa shakedi. Shakedi. Nenga chukamula wa msajwa yobambi msajwa mgumo. Oshimani Kenzo bambuli sako ebisike. Yeah, you're right. Neba gamba Kenzo sento tutumwa lijamu. I know. Ebyo nabi gumida. Na ita unakula hitize. Neba gamba Kenzo gulidide nyimba. Toya gala bano bayimbe. Neba tuwala mama mal. Nasgalanga imba. Nasgalanga imba. Nema kwa dea kaba bambi. Nasa nyusajwa kula banga chogeda kwa you people. Yakaba. Sometimes we think people are not hurt, but deep down we've really hurt them. Ha, na yate wali muzata. Well, ladies and gentlemen, okay, that's the story. Before we get there, and those are okay to in a break around the corner. Then okay. Before we go there, Levickson has a very big show. Let's bless him. Agenda kubera kororo. Are you gonna be there? Omanyi, if you look at him, balabibali.